Mbele ku lifestyle mbele waswa Emmanuel mujie baleko ajemu kwasaganya tusinzira no nyinyo kwanga tuliziganya na mwe mwe balakadeke muwayo tubagala nnyo nokusinga kyemuluza mwe manyiga fo kusinga ne kiraga chonna waliwo ekiragire kisiddwa nti aba masomero bakwade sente bazidiza abazadde olokuba tebasomeseza abaana mu second term mukimanyi second term eno eise second term eise okusoma kwasirana okusoma kwakoma first term baila ina wakatani kwa okusoma mujukira bulungi nyo second term ine egenze bisinga bisinga second term yokusoma kachula mwilaga ntegwa kwa munana wenjogira gomuna nakubira ku week edge kuyingira kitegeza second term singa bali tuchasoma abana kati bane bale bakola bibuzo currently eteke lifulumye aziteka ekiragiro nti amasomero gonna agakwata sente agali gakwata ku sente za second term gazidi za abazadde kubanga mbu abazadde tebafunyemu jukire lya masomero eri abazadde abakera ku machana gama nti why zenyina waka sente ka mwaka na akwata ba milioni ze 3 na sasura na manya to gomaka agunyuse obo kitegera na masomero agabaga chikolosi akwata sente za tambi to manya na ye baba gama nti bakwata sente bazidi za abazadde olwokuba nti second term wana tebasomye ko yadde yatebali nye ko mchibina kati bagamba ngije basomye ko amasomero gwa tuka kuate sente zino gazidi za bazadde baba amasomero bagamba nti nedda lwachi zidi za bazadde sente twazi ko sadde byaffe embera mwe tubadde tebadde nnungi mutuleke mu bazadde bajje muzitogereganya nabo tulabeke ntute sub tesa tu postponing ebintu bino je kujja gano kubadde za kasente gowe nkubuliza gwo muzadde no musomesa atulaba abantu kusawa zino mubera ko abasomesa na bazadde wote kamchicho somero gwena nyini somero bakuwadde akasente of course wale yakusasula ka second term ne wale wabata ku maloka first term okirizo nyane chokuwa da kasente kano okadizo omuzadde obo ito omuzadde aje mutese mulabe nyenye muso okubalira mu bitu nokusomera kwa kulizemu mu kigato obugasi nawo omuzadde okirizo nyane chine chitete chaise ekyokuwa da kasente kamwe bakabadize of course yo muzadde jako gaba kanzirize mwene mbele jetupate mu ya COVID-19 ya lockdown ngati wali mini mjitambula. Ngana wa sumisa tepele na sente. Uluso ulea bagamo wai. Kwa taka sente kanakala kwa second term. Nkawa wa sumisa bange wakulechi. Aizo kwa kusende za second term ya kwa nyobu kadebe nga kuminga. Wai buli yao. Nga wabutele sente aga wai. Masumisa bange bafendi ya tepele na lichakulia. Kwa kwa taka sente kanunga bakabide. Ila ba ne chama kule chafu na njizwa. Okula gira masumino kwa nunga zeo sente. Bibuzo vya misato mudiru. Yecha anibada chikule wachitia. Should you postpone? Abazadde bano bakkanye n'amasomero gano gye bujjeeyo esente zino zigattibweo mu lusoma oluliddako wole tuliddamu okusoma oba sente zizigende gwe singa obadde mugenda nyini ssomero osobola okukkiriza akasente ke baakuwa nga tuna bana predictinga future ya kusoma waweyimiridde tetumanyi oba ino deadia oba banaddamu okusoma kuba tulabanga deadia emikisa 8-10 giraga yandifuuka deadia nga embeera kyongera okubeera ey'enkalu buli mwaka sente kaina yongera nyweza kanyweze mu nsawo ayongera okuba ku kyakolera ekyenjawo takatata kakizigane nako do you agree with the kitezo ky'okuzaayo sente ye okuzaayo sente ye solution oba gavumenti yandibadde stepping in nebaako kyeyiye ekisingaka so byebyo biriwo babalagidde akasente sebo bakakwate bakaddiza abazadde mbu second term tetugisomye akasente tukazeeyo tuleme kubanga tukuwa abantu tuti ku mutwe abafe ne opinion poll tujiteka olusi ntubanga tuyobuzaganyamu ku bibuuzo mumbera mwe tubadde abasomesa baavu tebalina kwe balina abantu bangi basiranye due to COVID-19 coronavirus alese bizo munsi muno bia zitambula kitono bintu byatabuka gwokizigana ne kino kibogerako wano nze wasi Emmanuel.